It is the final channel, be in the know. Angolo na kurwalero tuyingiddewo nakatambi akabadde ke food ebereje mu Uganda. Akatambi ako sika musajja mulala ka musajja Rasa. Rasa akatambi ke kafulumye obaka gambe bwanti katambi ke na ye ekyasinzo kwata abantu omubabiro ye size yo musajja. Abantu batuse ne bagamba bakakasiza nabatanza akyali virgin kuba bino Rasa byalimu yali azanya buzanyi tata na mama. Ngatali na chasovula kweko. Bulijo manyi omusajja ekintu yakisafi sana ye. Wibanga byebine bifananyi bye mu butuufu nabatanzi. Yensonga lwaki tanazaala akyali virgin. Kuba ene mpiki tesobola kutakula kimala. Na ye ebaji mungambye nera akatambi kwanza akatambi nti akeetegereza. Nasose nefuna moku busa na yaba kuguba kakasa nti kake abakugwa abalabye abakoza analysis kwa nalabye omutwenga gulingo muyunge ko gulingo gutali gugwe naye jano nyereza chovola bakakatambiko sija kateka yo naye egeri omusajja ono je yavudde yo nafuna majama pangise gamulwanireko omuli katolu bwama esawe eno omukulu katolu bwama lacha ina byakola omanyiwo maro kufuke mupi ebate kyaliyo kampuni eyinza kuwa mulimu kuba batejja sobola kusasula abasajja bafuna obukadde miliyoni asatu omwezi kugenda waggulu banamuwa mulimu ki kati aliawo obeera ng'olinayo ku ssente zo ng'onoonya omuntu w'okugulirayo ekyennyanja ng'okubira katolu bwama onoonya omuntu w'ekibooziboozi aleka afunye omulimu omupya nga ye yaawa ku bagagga ebibooziboozi ne bitwalaganya obudde kankuwe katolu bwama ne Rwasa nga banyonnyola ku katambi kano akalese empaka z'obusajja mu Uganda. Naye Rwasa bamugamba yolesa obusajja naye alina okuba wabanga yono Rwasa kuba nti abuusabuusa eno bagiyita yolesa empiki bagiyita mpiki enje yolesa enje mba mmanyi ensigo y'empafu ng'omaze okulyako empafu ensigo Rwasa gyalina waliwo yagambye muyolesa ensigo Rwasa muyabadde eno ekankuwe abasajja bano nga bennyonnyolako ebintu byabwe era byatambudde bitya. Nyongera okujjukiza nti amawe gano gakutuusibwako Dreamline Pictures 256 bakafuluba okkuba ebifaananyi wamu ne Ke Garden Grove College essomero ery'omulembe. Rwasa wuno ne katolu bwama nga basoosootola embeera nga bwe yabadde. Nemu abakazi mumulowooza ffe tutegeera tuli basiru. Tumulowooza bye mutukwala ffe tubitegeera. Tetubiraba ekyo. Sente zontaddemu zonjiddemu mpitidi kyokka ate oli mukummanyira ekyokubiri nze sikukwatangaku omanyi gye ndakuzira kusimira wali nakwebakirako nali ntadde wane ne kondomu zange nga genda kwebakaku na kondomu guwansanga mu kinaabiro guwankwatira nonkwata abatande bagamba tewazi okusereero nze Rwasa Balalu. Mutwazu kuse. Balalu. Soko babuzeko. Bagu de dedalu. Otadeko na hivu. Hey. Yes, maindu otadeko na hivu. Wetuli. Leka mbabuli ile mwabanda mwampuliliza. Hey. Mwino kuwela na magezi. Obuvubu kobo utaina mirimo. Biebukola. Okudira abantu ne buba batekeke mitwe ne butandika okulaga abantu mujja kusula abantu eddalu nga mubalaga lyate ono Rwasa ono gundi
nze mbera mbulirio mwaraisi obwechikecho nze sibera mbuliri mwaraisi akatanda kalinganga kasula mu mupakasi baka kubiye mbu nakutide ngo chukanga tulera totemia nero ajo batotemia nze ndibogo Nasikanga totemia. Sibiba pise kali akala lambala ne kafa. Nakula byanga totemia. Ngawe tu sabwo ti bwa gira side bili nga boxes. Ango katu soko baweze kuba data tu atege. Bajja bakwa ivu bagezeme nafuna batu betu ogira side yet. Eh? Afuna bakwa ivu. Nga muli bakambwe. Bango waga. Nga muli bakambwe nyo. Bwe mwa jamwa ko mukufuna sente. No kuweya galabwe muti okukala. Nandi betu ayi tuzifuna ne tuwaba itako. Nga betu banga tuzijale tuwagala tubayite. Temwagala kubayita, temwagala kwesembereza nkukunyi za mutoto. Siyagala kubala ba, siyagala kubala ba. Kale ne yekweka mwabebi ayogedde ki. Nga lirindirira. Lwaki oyagala okumanya nti byayogedde ki. Era ku live kwe balimba laba bangi baweze bali nkumu naye nga abali eyonze natudde n'abagagga bawera natudde n'abagagga tuli wano tuli mu kunyumirwa nze ekyennyanja nkutte kiramba kabiya nyonyojodda buli kimu tweyagala nga lwaki oduulira abantu embwezo namba mudule Ana mtuule, bali bakuli bya zedda binji biri wano. Mwezi janga kumere amamungo banga, mbwa mwe. Muogera bubi. Abaganga nga muogera bubi. Mwanga yogera bubi twafuna munsi. Na ata bakazi baba koze mu nyo sente. No kubanyiza baba nyigiriza. Nabani nako kumere. Baba nyigiriza okufa. Abakazi batukoze ji. Nga baba nyigiriza basinga bagamba mbo simanya baba bio kufa simanya mukoze mutya ne twavuola owai batu bio kufa twavuola sente ndaba mchaina sente weziri kati no tunulire mboa nga te baba roza baba babye nyo malo mu yagaya nga ngamba ndi kato waya na ruasa Mamugana mwana nisi mungagambo nango. Nyambazi tu nyima za abagaga. Gomwavu toba ayo. Gomwavu toba ayo. Gwagala container za fosi tu kabi. Zembozi. Mbuzula na kususe kwa mbuzi. Erobe da zembulire mbozi. Hati atiba nubanji mia. Njuya na mama na kaisangeta nisokuleta amazi. Msengu kadi. Msengu kadi banda ya ndasula kene nga. Kama boda boda. Kama manginti boda boda. Chato tuja jitamu. Hila kala polisi mazini. Chesinga ambo muka garwasa ya ngambi. Muka garwasa ya ngambi. Aka katata kebaraze. Nzako njizo kukasula mwa kwa mchogobe. Aka jude kukunyiko ya. Kwa wewe kubake nja ulo. Nenda na wako za video yebio na weba. Chumayi namba kizira. Bandi funye bifana. Ebintu ebikufana nebitegerekeka. Ebijja mu stecha yo. Akasimwa simu ebaretemu. Bali bade bakola ekintu. Simu agenda nga muserena. Akasimu kakakula bila wano ndaba ninyo nga muserena leba. Yero pange salumu, yofulira ebi ekisiru bya. Mulewo kwati banaku. Beso alangena muserena. Banaku nyo kutuka kuserio. Serena nga ndaba. Kati banaba wana lwaso bamanyi bamwana lwatu. Kuba katonda namusitula. Ye fitina. Omanyi katonda buli lwakusitula fitina eyeyongera. Mwagala nonga makasubu bwa mali bubi nno. Omulenya abeera ne TV. Yana zipangiseko. Giteekako omwezi gumu ogiwulire. TV na. Bwe famire yamanya nabwe etasanga. Anji zigudde. Abasinga mu COVID ono balaba zigudde zigenda. Naye gwe TV ekyaliwo ekyayimiridde. Magira suyira musolwa. Tete ngo ina nyindi. Kalo na yamba. Nero ashe musembeza kuba naku. Tuwa mwandaba wa mulibaga. Nero musembeza wa mwe mwe ya gara. Tuwa sembeza ya batumanyira. Nero wala naku sipa angu. Naba nebe nyanja iba. Pande ni koreste. Nebe nyanja iba tuwa vya anja wolo kuba naku. Nati ambi hape ndaba chino chinene nyo. Eriso ndaba dene bulala. Nebe ni ingabi abulijo. Nekineme deo. Chukuleme deo? Waliwa nyambako. Tungkari jiride. Chiganyi. Chiganyi, chigenda. Menga ndapo chumate wo. Neza kukulia na iti chigenda. Bakuongele chila. Kakati chino chineme ate wale bale ite chila chachi. Nawala kumzista.
abanaye abagaga tukatubali katuberekereze atuberekereze bali sente yabwe tunabafuna olulala inshallah lona tunabafuna atonda jja kubageze bana katuberekereze abalabi bafe katubaleke mubagambe yo bugambo obusemba mubagambo obusemba yo katusoka no mugaga katolu bwama babulire bagana kumpita mugaga bayo pita mugaga Mwapito mkaka wanaku basi baby tima Nga wilanga naga ya kufa ufi Nga kufidino ufa Wanaku temwe wa kutuwa Yoja mwe ya tuwa itafatuli mifiche hafa mtuveko Mwija kwe ya karo wamu wa karo wate mwaka Tukena kwe ya karo Mwa wilanga tuwa kena kula mpidi ya toji lama Mbaja kujina bakumore dengo kwe bali banji Toji lama bambi Genda wewe wa kutuwa Kwa wewe mwa Banji nyoka Wewe wa kutuwa ufe Mbawiranga soko soko teke wali uwo mugaga ndaba ekyennyanja bamuwadde kinene myo kuzama atenga akijoga bwakisuleri amagumba bwasuleri bwakolate omugaga babulira akasemba yo tugende banai banango omugaga tebamupapya tobola bayogera mpola mpola netwala tukamu ebyo byemboozi Ebyo musajja afanana bwati bantaddeko omutwe naye ate bakoze bubi tebamanyi. Bandigeze mwoteri ebbeeyi ekufaanana. Enfaanana ne bateekako emitwe egyo olusa abantu bandigezeza okukkiriza. Naye ebyo mwakoze bya kisiru nnyo. Ate nkyabavuga mpaka 2024 nga muli kutandisi kubanga sente we bugambi gubalike obulamu wakabutandika butandisi oli mu future mwenyini boje begomba gye oli mu gyozanyiramu banaye katuberekereze atunyumirwe obulamu mulindire live eddako tugenda kuba tubategeeza ebitambula nabo batudde awalala ate mwasambe mutufuule omulamwa Gadi fura milamwa. Eh mwazi de ku Facebook de TikTok ko banda. Kamu ni masimu nyo. Na bele hopeless kanwe mu kurecho. Sija suka wano olunako olwalero wabola. Ras. Waliwe yagambye nti birabika byalimu okuwaayo obusajja okufuna sente omanyi oba onogaggawala olina ebintu by'okola ebiri awe birungi ebimu si birungi abantu batandise okugamba ku social media nti lwasa obugagga bwe yalina okuwaayo essanyu ly'amaka kwe kusigaza obugagga mu mbeera eyo naye ne lwasa kino kibe era ekyokuyiga ye yasooka okutiisatiisa okugya ebifaananyi bya ndaana n'abatanzi era n'wabaawo ka vidiyo akafuluma simanyi waaki buli buvidiyo buno ebufuluma busanga ndi bizemu mu ngeri emu oba endala ate ng'abawagizi bange baba babaweesunze okubula bakudda final channel kasooke nkuwe bino ngenda kola analysis ka video kano nkuleetere ensonga 10 lwaki ono ayinza okuba nga si Lwasa mu katambi kano. It is the final channel being, no? I'm out.